Utere mwazo mtia musibye mtia kasubire buli kimu kibatambulira bulungi nnyo malidadi sana as usual Fahad Pro UG mabega omizindalo banyingiddewo n'amawulire nga bwe gatambula mu nsonda z'eggwanga yonna n'ebweru w'eggwanga yonna era nga sajja kulemererwa kubeera nga mbajjukiza gwomupiira akatuuka wano make sure you subscribe teeka notification bell kali awe bali kajje mu personnel kateke mu all notifications kino nno kitegeeza nti ojja kuba otuddaawo ka notification kajje ku simu yo nti kakati waliwo ekipya ate ekyakagwawo ojja okubeera nga gwomu ku bantu bajja okusooka okubeera nga bafuna amawulire agakagwawo butereevu kamere nga ate kutwala mu mawulire genkuleetedde essaawa eno era nga finally omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine finally yamaze n'ayanukula Pastor Aloysius Bugingo. Pastor Aloysius Bugingo agivuddeko olowooza wiiki ng'emu eyise yavaayo n'alangirira wali ku kanisa ye ng'agamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu mu sayizi yonna nga bw'eri tasobola okubeera ng'ate yavuddemu kakadde kamu kokokka okubeera ng'ate awo amabugo wali ewakatolo bwama kakati nomunaye finally naye avuddeyo n'abeera nga ate amuddamu agenza wali ku kibanyi kye kya Facebook n'awandiika n'agamba nti be aware of false prophets who come in sheep's skin but inside they are wolves. You will see them by their fruits. Wansi natekawo Matthew 7:15 bwatyo omukulu bwavuddeyo n'ategeeza era wano wansi nayogeezako n'agamba nti happy Sunday to you all n'abeera ng'ate ayanukudde omusumba Aloysius Bugingo kati nawe bityo bibiri era nga kyonna ekinaaba kiriwo ekipya nsuubira omusumba Aloysius Bugingo naye alina ekipya kyagenda okubeera ng'ate amuddiza byonna ogenda kubeera nga obisanga wano kakati eyo nayo nga nkugyeyo Alien Skin yavuddeyo n'agenda wali mu ggwanga erya UK mu kibuga London awo ku Royal Legends era nga ekyamazima kiri nti yakubye performance ey'amaanyi ku kivulu kya Purple Party bino birina wano gwe tula butuuzi wano video eno ojja kunyamba ogiterawo ka like ate osobola okubeera nga tosharingirako n'abalala eyo mpolampola kankuterawo Alien Skin ng'ali wali e London olabe performance ye yabadde etya later on kumona mawuli amala mangi nnyo ate still nkujjukiza gwali eyo nga wandiyagadde okubeera nga ate olanga naffe enamba z'essimu zezo ziri awo ku screen nga bw'ozirengera beera nga otuukirirako wali ku WhatsApp namba zaffe tubeere nga twogeramu wano nawali mpolampola ate tubeere nga tetukulangira business yo era trust me tojja kubeera nga ate wejjusa so tutuukirire ku namba z'essimu awo zolengera ku screen awo wansi awo beera nga otutuukirira tubeere nga tetuconnectinga ate tubeere nga tetukulangira business yo tujikube abantu maaso tojja kubeera nga te wejjusa ensi terina bwenkanya naye ate ng'oli mugezi success teva ku oli mwana waani ani akumanyi olina ssente mmeka esobola okujja mu kifo kyonna obudde bwonna w'oba oli. Alien Skin is successfully performed in London. Tali wanonga ye naye are representing our ghetto youth ng'ali mu Kamoocha ng'ali mu Kisenyi ng'alowooza it's not possible. He is the real story gone success because of his talent. This is for the ghetto youth eyasigadde Kampala. This is for you to believe in yourself that you can make it. Can I hear the oh? 5, 4, 3, 2, Alien! Can I hear Mweng? Muga Chimenka. Bamba! Alien. Kati mu nsi eno mulimu ebintu ebijja mu bulamu bwaffe nga biringa ebituswaza ebituvoola ebitulengezza era ebitumalamu amaanyi naye ate bw'obeera omugezigezi ddala era ng'olina omukisa ng'oliko emikisa n'amaanyi ga Mukama Katonda osobola okukozesa ebyo okufuuka ate ekyenjawulo era okufuna obuwanguzi. Ono omwana mu ngeri eswaza evvoola era erengezza palaso yamuyisaamu empi ng'amusaba respect. Gwalinga
mukisa mu bulamu bw'ono omwana newankubadde kyali kiswaza omwana yalina nnyimba nga weeziri olwedde naye nga zirina bezirumba naye nga bezirumba tebaliiwo kakati palasi okumukuba empi gwali mukisa oguli open okutandika okuwaata ekyoli z'ono omwana gamba kale nebokanga nebotiisa mugambe palaso gumu kakati palaso okumukuba empi yafuuka public enemy naye ng'alwedde agenda kutuuda ekintu kye ekyali kiriwo ate nekisanga omugezigezi n'akozesa obudde obutuufu ddala okupromotinga ekyo kye yalina era bw'atyo n'asamba akaggi kati alien skin tokyalina ngeri yonna gy'osobola kumujja ku maapu ya Uganda tewakyali ngeri yonna gy'osobola kumujja mu musiki wa Uganda kubanga alaze ate ekirala ekyenjawulo mu musiki omwana from ghetto omukyala yalinnya ku stage wano ng'amutwalidde sente ali mu kumufuuwa sente naye sooka olaba omwana wa ghetto ama njagala mukubise enkoola akiki njagala mukubise embanga njagala mukubise obwenge akiki njagala zirina valiyo zirina omuwendo ddala naye teyeweebudde teyeemazeemu kati awo ne bazifuuwa maliya naye okuyima sooka n'abiwummuzaamuko ne bazifuuwa omudongo atabimanyi n'ebyokuyimba asooka n'abiwummuzaamuko n'asooka ate akuŋŋaanya sente naye olaba omwana nti newankubadde nga waliwo okukyamuukiriza okwaze ku stage okwenjawulo sente teri kintu kikyamuukiriza ku duniya kuno nga nsimbi naye ne bwe baleese ensimbi ku stage omwana yasigadde ready and steady nga agenda mu maaso n'okutwamula ate abawagizi abalala oba oli awa wala alien skin ono yepreparinga bulungi bwebeera management ono omwana alina management ennungi bw'abanga si ye yekozesa ebintu bino yeyekola ebintu bino management ye esaana okuweebwa ekitiibwa esaana okukkiririzaamu era ono omwana agenda kubeera w'amaanyi ddala do you know why ono omwana yali mugezigezi ekimala n'amanya nti Bobi Wine bw'abanga yaliwo naye nga kati takyaliwo yali ayimba ng'abantu bamumiisinga ng'era bamiisinga omuziki gwe naye kakati ate takyaliwo kati ate mwe mwenna bwe mwamanya nti Bobi Wine takyaliwo takyalina mukisa ate mwamulumba bulumbi mwamwataakinga bw'ataakizi nga mulowooza nti ate muyinza okumuggyirawo ddala naye ye omwana yamwekukuutirizaako bw'ati tayogera kikyamu ku Bobi Wine n'alaga nti kati aviira ddala mu ghetto empologoma ya ghetto Ssaababanda watali bw'aba gataliiwo Ssaababanda His Excellency Bobi Wine kati abantu baalina tebamiisinga mu ghetto baali baagala representative omutuufu ddala ng'asibuka mu bbo mu music kakati omwana ye ne yeefuula ekyo naga nti nze kati nkiikirira ghetto bw'oba oyagala okumanya ghetto y'olaba aze kati olw'okuba ate yali talina tabbu nga talina nkosa gy'akosaamu Ssaababanda Ssaabaghetto ensi yamwaniriza. This is where he is. He is in London now performing, representing ghetto youth. Kale ebyo byalema abayimbi abalina ennyimba obufukumuli okweteekako obwetesi ekigambo nti nze ndi mwana wa ghetto newankubadde nga mwafumutuka mu ghetto ate mwasalawo ate mulwanyise ghetto youth munnammwe ate nga amaanyi ge yalina mu ghetto go gaali mangi nnyo oba oliawo nga gakira ku gammwe bweti ensi neebaboola kati ensi yaleese ghetto youth waayo omulala ono agenda kubeera Bobi Wine come what may ono agenda kubakuba omuziki mugenda kumuwulira ate alina obuyimba obukoona muwadde attention nemuwuliriza naye nga finally ne Popo Party bagita Popo Party yes Popo Party nammwe mwandikubidde ku Bobi Wine akasimu kubanga teyabakozeeko fitina yes singa yabafitinye tekyandikoze mbabuulira mazima mwagenda e Dubai ebyaliyo mwaliraba abantu ne babagaana awo wennyini we muwadde mu kifo kyekimu biliyoniya triliyoniya wa Uganda balamu balugahalwe yayitirawo abantu ne bagaana okujja instead badda bweru nga beekalakaasa
gwali gwakuna yes abantu ne bagaana okujja mu kifo kyekimu obutebe obwo bwolaba bwasigala bukalu nga temuliimu naomu abulina oyo balamu gwe mulaba is a trillionaire e South Sudan Rwanda Kenya Tanzania bamulabanga investor nga bwe mulaba Subiri we Uganda ne balamu balugalwe e Sudan wali naye abantu ne sebo zalina abantu kale nebo yagendayo n'ekigendererwa kyakupinga Bobi Wine ne bwe yanditutta abayimbi bamekaawo abantu tebandigenzeeyo naye ndowooza okirabye Bobi Wine olw'okubanga naye yabalaze omutima omulungi nekipapapate kyammwe bwe kityo bwe kyafunye omukisa ne kiwabuzaawo mutaaga okumusiima mumunoonye mumugambe dadi fada weebale nnyo abaana ba Bobi Wine nga bakubye ku intaneti awo olowooza olina kyosobola okukola olina kyosobola okwekolera olowooza ne bakukyukira ne bagamba nti alien skin agenzeeyo n'abapapopape awo mama nyabo bakikubira ennaku ezi tolabawo muntu yenna era bagamba nti Bobi Wine tayagaliza wano we mwandi kitegeeredde nti Bobi Wine alina omutima ogwagaliza kasita obanga tomulinaako obuzibu yadde n'akatini ate olaba n'abamulinako obuzibu tabanyega musajja wattu ye yeebeerera bubirye abaana ne bafulumya amasasi abaana ne bakuzuula nti nno olimu olupinga Bobi Wine ayayay nolwekyo Wageto Youth mwenna buli omu gy'oli njagala okukukumya nga akugamba nti success teva kwani akumanyi teva kwoli mwana wani teva kwoli nasente meka naye just we arranges otya ebizibu ebyo byonna byoyitamu abantu okukulinyirira bakyakulinyirira kubanga tonneewaayo kukozesa tayimu eyo yennyini kukozesa ebyo bye bakulabanga okukujoogajoga n'okukulengeza ng'omukisa otoofunemu oba oli awo ebikusembula okuteeka ku siteepu endala alien skin empi yaziggyemu bino